morning, church. Good morning, church. I don't hear you. Good morning, church. Abali wano mwazze we muli oba munatera okutuuka. Good morning, church. Hallelujah. Amen. Can I have a stronger one? Hallelujah. Amen. Can I have a strong amen? Hallelujah. Amen. The Bible says, make joyful sound to the Lord. How many of you have had a great week? The Lord is our victory. So we come in the presence of the Lord. We come with our praises. We come with our worship. An offering of thanksgiving. But also to hear from the voice, to hear from the throne of God. How many people believe God still speaks? God still speaks. He is going to speak into your world. And I can tell you, you will never be the same again. Amen. So we are so privileged this morning. We have, he's not a visitor, but he's part of this house. We recognize Dr. Bedi Bwanika as he is, and he has an apostolic voice to this church. Dr. Abed Bwanika aine dobozi eri ekitume eri kanisa eno. I totally believe though he serves in another ministry, the Lord has appointed him as an apostle and part of this congregation. Nzikiriza nti newankubadde aweereza mu bweza bulala naye Katonda amulonze okubeera omutume ku kibiina kino. And as many of you know, he's also a member of parliament. Era abasinga ku mwe nga bwe mumanyi member of parliament mulamba mukiise. A great friend to me and my family. Mukwano gwange ne family yange. But above all, a servant of the Most High. Naye okusinga byonna muweereza. Why don't you put your hands together and welcome Apostle Dr. Bedi Bwanika. Apostle Dr. Honorable Bedi Bwanika. Weza Yesu ngozikubira waggulu. Tulimba Hosana, tulimba Hosana, tulimba Hosana, tulimba amatendo, tulimba Hosana, tulimba Tulieri waggulu eyo tulimba Hosana, tulimba Hosana, Hosana Yesu sebo natuyimba amatendo ge tuliwuba Hosana, tuliwuba Hosana sebo liuba Hosana, tuliuba Hosana, Hosana Yesu sebo tulimba amatendo ge tulimba Hosana sebo tulimba Hosana, Yesu ngakomyewo sebo limba Hosana, kulunakolo sebo tulimba Hosana, Hosana kabaka sebo tulimba amatendo ge tuliwuba Hosana sebo tuliwuba Hosana, Hosana sebo tuliwuba Yerebo yandara mayande Yeseke yaraba shenderemo Yeremo sandara bayayare
amatendo sebo Imbira Mukama, imba amatendo, imbira Mukama, yekabaka wesizonda, imba amatendo, imba amatendo sebo imba amatendo, imbira Mukama. Sana sebo limba Hosanna Hosanna Eria soyo Hosanna Tulimba Hosanna Gatuimba amatendo mukubire engalo ezawaggulu oyo waliyo olunaku tujja kuba nga tutudde mu ggulu eyo nga tetwogera ku bizibu bya nsi eno naye nga tutendereza oyo nannyini buyinza erinnya lye ye Yesu Kristo. Jesus Christ Yesu Kristo is a game changer. yakyusa byonna. Jesus Christ, Yesu Kristo when he appears in your game, bw'alabika mu bintu byo byonna the game changes. byonna bikyukirewo. I pray tonight Nsaba olwaleero that your game changes in the name of ebyo Jesus. bikyuke mu linnya lya Yesu. Hey. Kasenga ako ne bwe kaba kakukunamira, Even if your auntie bewitched you Yesu n'alabikako, and Jesus shows up, buli kikolimo kyonna akijjawo. whatever the curse, it takes away. Nkusabidde mu linnya erya I Yesu, have prayed for you in Jesus' name. buli kikolimo ekibadde ku bulamu bwo Every curse that was upon your life, kigende mu linnya erya Yesu. go in the name of Jesus. Jesus Yesu is our champion. ye naggwana waffe. Hey. Yes. When he appears, Yesu bw'alabika he makes you a champion. akufuula naggwano. I pray Nsaba that you become a champion ofuuke naggwano in this season in the name of Jesus. mu biro bino mu linnya lya Yesu. Jesus Yesu is our shield. ye ngabo yaffe. Whatever weapon, Buli kyakulwanyisa kyonna, whatever ammunition buli kyakulwanyisa kyonna the enemy has been shooting against you, sitaani kyabadde akuweereza, let Jesus become your shield. leka Yesu afuuke ngabo yo. I've said let Jesus become your Leka shield. Yesu afuuke ngabo yo. Let Jesus become your Leka shield. Yesu afuuke ngabo yo. Jesus Yesu is a way maker. yakuba ekkubo. Where there is no way, Awatali kkubo, Jesus will make a way. Yesu agenda kubawo ekkubo. In this season, Mu biro bino let Jesus make a way for you. saba Yesu akubire ekkubo. I've said that Jesus make a way for you. Nambye nsaba Yesu akubire ekkubo. Yes. Buli we balowooza nti ogenda kuyita, When they said you'll never cross over, bagenda kulanga oli ku sayidi eri. they will see you on the other side. Jesus Yesu is our good shepherd. y'omusumba waffe omulungi. He goes Ajja and looks for fresh pastures, agenda n'anoonya omuddo omuto,
settled waters, amazzi agatebenkedde, clean, amazzi amayonjo, then he takes the sheep there. olwo n'akulembera endiga nga bw'azitwalayo. I pray Nsaba that Jesus will lead you to the right pastures in this season. Yesu akulembera kutwala mu muddo omulungi mu biro bino. Let Jesus lead you to the right job. Nsaba Yesu akulembera nga kutwala mu mulimu omutuufu. Let Jesus lead you to the right business in this season. Yesu akulembera kutwala mu bizinesi entuufu mu biro bino. Jesus, Yesu, my Bible tells me, Bayibuli yange eŋŋamba is a breaker. ye mukutula yonna. Whatever door Buli mulyango gwonna that has prevented you from going through, olukulemesezza okuyitamu. let Jesus break it in the name of Yesu Jesus. alumenye mu linnya lya Yesu. So that you find yourself on the other side. Weesange nga wayise muddo oli luuyi lweri. My Jesus Yesu wange is a beautifier. yalongoosa n'atuukiriza byonna. Yes. I've said Jesus is a beautifier. Eŋŋambye Yesu y'atuukiriza. Let everything around you be beautiful in this season in the name of Buli Jesus. kyonna kikwetoolodde kirungiwe mu biro bino. Come on, celebrate Him. Jaguza Yesu. Celebrate Him. Jaguza Yesu. Celebrate Him. Jaguza Yesu. Celebrate Him. Jaguza Yesu. The balm of Gilead, Jaguza Yesu. the sweet rose of Sharon, Jaguza Yesu. the lily of the valley, Jaguza Yesu. the authority in heaven and the Jaguza earth. Yesu. He's the way, the truth, and the life. Yes. He's the King of Ye kings. kabaka w'abakabaka. He's the Lord of Ye lords. mukama w'abakama. Jesus, the light of the world. Yesu omusana. Jesus, the balm of Gilead. Yesu. We worship you. Tukusinza. We reverence you. Tukusinza. You are our master. Tukusinza. You are our king. Tukusinza. We honor you. Tukusinza. Yahweh. Yakuwa. Some of you are wondering what we are doing. Abamu muli mu kwewuunya biki bye tukola. You know, when you press Jesus where he deserves, Omanyi bw'oteeka Yesu w'asaanidde okubeera, mountains melt away like a wax on the fire. ensozi ziseenuuka nga ze bakumyeko omuliro. Let every mountain in your life begin to melt in the name of Jesus. Leka buli lusozi oluli mu bulamu bwo lusaanuke mu linnya lya Yesu. When Yahweh appears, Yakuwa bw'alabika, mountains melt away. ensozi zisaanukirawo. Some of them, Ezimu ku zo he throws them away and they don't know. azisuula wala ne takimanya. Let your mountains disappear. Leka olusozi lwo lubulewo. I've said, let your mountains disappear. Nambye leka olusozi lwo lubulewo. So that you will go back home Osobole okuddayo eka. and you look for that mountain Onoonye olusozi olwo and it is not there. nga terukyaliwo. Yeah. Yansasulira ebbanja lyange, yasonyiwa ebyonoono. Jesus paid it all. Oh, to him I owe. Sin had left a crimson stain. He washed me white as snow. He paid it all. Jesus paid it all. Oh, to him I owe. Sin had left a crimson stain. He washed me white as snow. He washed me white and snow. He paid it all. Sin had left a yansasulira sebo, yansasulira ebbanja lyange,
yasonyiwe ebyonono kyenava mwagala yansasulira ebbanja lyange yasonyiwe ebyonono kyenava mwagala. Bakubireko mu ngalo bano. You can see. We can sit down. Tusobola okwetuulirako. We need a day to worship the Lord. Twetaagayo olunaku nga lwa kusinza lwokka. Elder Bukenya, we need a day. Mukadde Bukenya twetaagayo olunaku. So that we gather here again. Tuddemu tukuŋŋaane wano nate. Not to hear anyone but to worship God. Sikuwulira muntu yenna wabula okusinza Katonda. Amen. Amiina. I'm so privileged and honored to be here. Ndi wa mukisa nze okubeera wano. Once again. Nate. I always feel wonderful bulijjo mpulira bulungi nnyo okujja wano. and I want to thank God neebaza Katonda for the vision of the house, olwa okwolesebwa okw'ennyumba eno. Pastor Robert and Robina Kasozi. Can we celebrate them in the name of Jesus? Musumba Robert ne Robina Kasozi katubajaguze. Is that the way you celebrate your own? Bwe mutwe bwe mujaguza abantu bammwe. I've said let us celebrate them. Ngambye katubajaguze. They are the answers to our prayers. Ky'ekyokuddamu ekyokusaba kwaffe. We want to celebrate Twagala tujaguze Pastor Tucker and the wife. omusumba Ttaka n'omukyala. The double Nalongos and the Salongos. Come on, celebrate them. Saalongo ne Naalongo baddabulo. Celebrate them. Katubajaguze. We want to celebrate Twagala tujaguze Pastor Solomon and the wife. omusumba Solomon n'omukyala. Come on, let us celebrate Pastor Solomon and the wife. Katujaguze omusumba Solomon n'omukyala. Oh, we celebrate you. Tubajaguza. We thank God for you Twebaza Katonda ku lwammwe and the grace that He has given you n'ekisa Katonda ky'abawadde and the youth under you. n'abavubuka abali wansi w'omukono It's a gwammwe. wonderful moment. Kiseera kirungi We nnyo. want to celebrate Elder Bukenya and the wife. Twagala tujaguze omukadde Come on, Bukenya celebrate them. n'omukyala we bwe tutyo bwe Celebrate tubajaguza. them. Ngambye bajaguze. Celebrate them. Bajaguze. Amen and amen. Amiina. Amen. Amiina. All the elders of the church. Abakadde mwenna Can we ab'ekkanisa. celebrate all the elders of the church? Katujaguze abakadde b'ekkanisa. We love you Tubaagala nnyo and we thank God for the wonderful work that you are doing. era twebaza Katonda olw'omulimu The wonderful gwe mukola. worship team. Worship team ennungi ennyo. Come on, we celebrate you. Katubajaguza. And finally, we celebrate you. Ate era naawe I've said we tukujaguza. celebrate you. Ngambye nti gwe tukujaguza. You are the miracle that we have been praying for. Ye gwe ekyamagalo kye tubadde You tusabira. are the answer to our prayers. Ye gwe ekyokuddamu ekyasaala You zaffe. are what Uganda's been waiting for. Ye gwe Uganda kyebadde erinda. Say amen. Gamba amiina. In Jesus' name. Mu linnya lya Yesu. Christ Witness, they send you greetings. Christ Witness ebaweerezza okulamusa. Amen. Galatians 4:4. Abagalatiya 4:4. If they will help me put the scriptures here. Galatians 4:4. Abagalatiya 4:4. But when the fullness of time was come. Naye nga ekiseera kimaze okutuuka. But when the fullness of time was Naye come. ng'ekiseera kimaze okutuuka. I'm trying to hear whether Uganda words have that kind of statement. When the fullness of time. Naye ng'ekiseera kituuse. Obujjuvu bw'ebiro bwe byatuuka. When the fullness of time had come. N'ebiro birina obujjuvu. The seasons have their fullness. Time has its fullness. When the fullness Obujjuvu of time obw'ebiro had come, nga bumaze kutuuka. something happened. Waliwo ekibaawo. God sent forth His Son. Katonda n'atuma omwana we.
made of a woman, eyazaalibwa omukazi made under the law. era ng'ali wansi w'etteeka. This did not happen Bino tebyabaawo until the fullness of time had come. okutuusa nga ebiro ebijjudde bituuse. There is a fullness of time Waliwo okutuukirizibwa kw'ebiro which God has set upon your life. Katonda kwe yategekera obulamu bwo. I wish I was preaching in Nigeria. Kale singa mbadde mbuulira I would Nigeria enjoy myself. nandinyumiddwa I've okuweereza. said there is a fullness of time Ngambye waliwo okutuukirizibwa which God kw'ebiro has set for your life. Katonda byategekedde obulamu bwo. And He sent me to tell you Era antumye nkugambe the nti fullness of time okutuukiriza for kw'ebiro the promises of God okw'ebisuubizo bya in Katonda your mu life bulamu bwo is now in the name of Jesus. bye bino mu linnya lya The Yesu. fullness of time Okutuukiriza for the kw'ebiro prophecies of God olw'ebigendererwa bya Katonda upon your life ku bulamu bwo is now in the name bye of bino Jesus. mu linnya lya The Yesu. fullness of time Okutuukiriza for the kw'ebiseera word of God okwekigambo kya upon Katonda your life ekiri ku bulamu bwo is now in bye bino Jesus' mu mighty linnya lya name. Yesu. When the fullness of time came, Okutuukiriza kw'ebiro bwe kwali kutuuse God sent Jesus. Katonda yatuma Yesu. There are things which don't happen Waliwo ebitasobola kubaawo until the fullness of time has come. okutuusa nga okutuukiriza kw'ebiseera I am kutuuse. here to announce Ndi wano the kulangirira fullness of time okutuukiriza kw'ebiro in your mu life, bulamu bwo in this ministry, obuweereza buno in this nation. ggwanga lino. The fullness of time Okutuukiriza kw'ebudde is now. bye bino. The Bible says Bayibuli egamba in Isaiah 60:22, mu Isaaya 62, Isaiah 60:22, Isaaya 62:2, a little one shall become 1,000. omutono mu mmwe anaafuuka 1,000. When the fullness of time comes, Ng'okutuukiriza kw'obudde kutuuse, your energy is multiplied. amaanyi go gakubizibwamu. When the fullness of time comes, Ng'okutuukiriza kw'ebiseera a kuzze, little one becomes 1,000. omutono afuuka 1,000. Let me preach on this side. Ndowooza kambuulira I've said when the fullness of time comes, ngambye okutuukiriza kw'ebiro you don't know where the energy comes from. otamanyi maanyi gy'ogajja. The Bible said, Bayibuli egambye a little shall become 1,000. omutono anaafuuka 1,000. Why? Lwaki? Because it is the fullness of time. Kubanga obudde butuuse. I've said because it is the fullness of time. Kubanga obudde buba butuuse. In the fullness of time, Okutuukiriza you kw'ebudde get strength from the Lord. ofuna amaanyi okuva eri Katonda. You get wisdom from the Lord. Ofuna amagezi okuva eri There Katonda. is grace upon you from the Lord. Waliwo ekisa ky'ofuna okuva eri You Katonda. get speed Ofuna sipiidi. because it is the fullness of time. Kubanga obudde buba butuuse. I am here to announce Ndi wano okulangirira that the little shall become 1,000. omutono anaafuuka 1,000. I've said your energy shall multiply. Ngambye amaanyi go gajja Your kubizibwamu. strength shall multiply. Amaanyi go gajja Your kwakubyamu. wisdom shall multiply. Ogenda The kwakubyamu. grace of God upon you shall Ekisa kya Katonda multiply. kigenda kwakubyamu ku Your bulamu bwo. pockets shall multiply. Ensawo zo zigenda Your kwakubyamu. account shall multiply. Bagenda kwakubyamu. Supporters around you shall multiply. Sapota bagenda kwakubyamu. Because it is the fullness of time. Obudde buba butuuse. I've said it is the fullness of time. Ngambye obudde buba butuuse. Prophesy into your atmosphere. Lakula mu mbeera yo. Let Uganda hear you. Leka Uganda kuwulire. Why are you seated? Lwaki otudde? Speak to your atmosphere Yogera eri and embeera say yo. Uganda. Ogambe ku It is the Uganda. fullness of time Ebiseera bituuse. for Abedi Bwanika. Ebyabadi bwanika. Uganda, hear me. Uganda mpulira. Nations of the world, hear Amawanga me. g'ensi mumpulire. It is the fullness of time. Ekiseera kituuse. This is my Bino time. bya biro byange. This is my hour. Bino bya bisaba This byange. is my season. Essaawa yange The n'ebiro. seat of Kampala, Ebiro the by'ekibuga kya nation of Kampala. Uganda, Eggwanga lya the Uganda. gate of governance, the Okufuga kwa gate of Uganda. the economy. Oluggi lwa This is economy. the fullness of time. Ebiro bituuse. For me, in the name of Jesus, Ebyange mu linnya lya Yesu. Africa, hear me. Africa mpulira. I speak to you. Njagala The gy'oli. Lord has said, Katonda this is agambye. the fullness of time Ebiro bituuse. for me. Ebyange. In the name of Mu Jesus. linnya lya Yesu. Say amen. Gamba amiina. Can sit down. Era weetulireko. Your atmosphere has ears. Embeera yo erina amatu.
You should never come to church and sit. toyina kujja mu kanisa n'otuula butuuzi. No. Nedda. Church is a factory. Kanisa factory kolero. You come here to manufacture your tomorrow. Bw'oyingira wano oba otonda nkyayo. A little one shall. Omutono anaaba. I don't know which school you went to. Simanyi gwe ssomero gye wasomera. But when I see a little one shall, bwe ndaba nti omutono anaaba. it is a must. Those of you who went to Gomba Primary School. Mwabasomera eyo Gomba. Now this is not English for Gomba. Luno oluzungu si lwa Masaka Seeke. Nedda. A little one Omutono shall ajja become a father. kufuuka 1,000. And a smaller one, Era omutono a stronger nation. eggwanga ery'amaanyi. Oh, is someone despising you? Eriyo omuntu yenna kunyoma. Has someone been bringing you down? Eriyo abadde akussa The wansi. Bible has said, Bayibuli egambye a smaller one omutono among you omwe shall become a nation. anaafuuka eggwanga I eddene. said shall become a nation. Ngambye ajja kufuuka eggwanga What does eddene. it mean? Agamba kyawo. You shall start a small business. Kitegeeza ojja kutandika ka bizinesi And akatono. in a short while, Era mu kaseera it shall katono. be a big company. Eryoka efuuka It shall kampani. be a big company. Enaaba kampani It shall nene. turn multinational. Enaafuuka amawulire A amawanga. smaller one Omutono in this season mu biro bino of fullness, Ebyokutuukiriza. the Lord has said, Katonda agambye shall become a nation. eggwanga. A smaller one, Omutono like a Gideon, nga Gideoni shall become a nation. alifuuka eggwanga. This is not a season for many. Bino si bye biro eby'abangi. It is a season for the chosen ones. Biro eby'abo abalondeddwa. Those who are appointed for this season. Abo Katonda be yalonda olw'ebiro You bino. don't need many to win a war. Teweetaaga bangi okuwangula olutalo. You need the right ones to win a war. Weetaaga abasaanidde okuwangula olutalo. Because even one who is small, N'oyo gw'olaba ng'omutono, as long as he is appointed, bw'abanga Katonda amulonze, shall become a nation. ajja kufuuka eggwanga eddene. I've said shall become a nation. Ngambye ajja kuvaamu eggwanga. You will put to flight 1,000. Ojja kutuyisa 1,000. Because the grace of God is upon you. Kubanga ekisa kya Katonda kiba ku ggwe. The hand of God is upon you. Obwanga omukono gwa Katonda guli ku ggwe. Say amen in the name of Jesus. Gamba amiina mu linnya lya Yesu. I, the Lord, will hasten it. Nze ne Katonda, nze Mukama, Will hasten it nja kukyanguya in his time. mu biseera bye. I, the Lord, Nze Mukama, will make it happen ndikituukiriza in the right time. mu biro byakyo. There is a right time for you. Waliwo ebiro bituufu And the gy'oli. Lord sent me to announce Era Katonda yantumye this is the okulangirira right time for you. bino bye biro byo. I've said this is the right time for Nambye you. bino bye biro byo. This is the right time for this Bino ministry. bye biro It is the eby'obuweereza right bino. time for you to be married. Ebiseera ebituufu It is the right time for you to build a house. Biseera It's the by'okuzimba right time for ennyumba. you to go nations. Biseera by'okutambula It's the right time amawanga. for you to get children. Biseera by'okuzaala abaana. Am I speaking to someone? Nina gwanjagala This is the naye. right time for you to get a degree. Biseera by'ogwasoma And not diguli. only degrees, Biseera byo there is a diguli. favor of God. Waliwo ekisa kya You are going to Katonda. make it in the name of Ogenda Jesus. kuyitamu mu linnya lya Yesu. When it is right time, Ekiseera we kiba nga kituuse, there is favor. wabeerawo okuganja. Even your enemies, N'abalawo bennyini they become your supporters. bafuuka bawagizi bo. When it is not right time, Bwe kiba nga ekiseera tekinnatuuka, even the members of your house, they fight you. n'abo ab'omu nju yo bakulwanisa. Then you know you are doing something not in the right time. Awo nno okimanya nti by'okola tebiri mu biro bituufu. But when it is the right time, Ne bwe biba nga bye biro bituufu, even your enemy n'abalabe bo will say, I'm a supporter. bajja kugamba nze ndi muwagizi wo. I am announcing a right time for someone here in the name of ekiseera Jesus. kituufu eri buli muntu ali wano I've mu said linnya I'm lya Yesu. announcing a right time. Ngambye nangirira This ekiseera is your right kituufu. time. Bino bya biseera This is bituufu. your right time. Kye kiseera kya This kituufu. is your right time. Kye kiseera kya This kituufu. is your right Kye time. kiseera kya
Let the Lord make it happen. The Lord himself, not man, the Lord of glory, the Almighty God, the owner of nations, the dominion of a nation, shall make it happen. Even you will wonder how you made it. You will see yourself on the other side and say, how did I come? The Lord made it happen. You will have a testimony that the Lord have served, the Lord have been seeking, the Lord have waited for. He has done wonders. You know, we tell you here to sing. We tell you to sing. You don't know what to sing because you don't have a testimony. But the time has come. The pastor will be, the praise leaders will be singing another song and you are singing a different one. Because you have yours. When you sing it, you feel the presence of God. When you sing it, you are like a touching God. Mukama akoze ebikulu ebitalojeka, akoze ebikulu, akoze ebikulu, kama akoze ebikulu ebitalojeka, akoze ebikulu. You know, me, I have my songs because they have a meaning to me. You don't put me in yours. No. I have mine. He has done so much for me, I cannot tell it all. I cannot tell it all. I cannot tell it all. He has done so much for me, I cannot tell it all. He has done so much. Hey, you need to come here and I anoint you. Hey, in this season, you will sing a new song. I've said you will sing a new song. In this season, you will sing a new song. When the time for Jesus to be born came, things happened. Luke 2:4. Luke 2:4. But when the fullness of time was come, I want Luke. You go to school. That one we have read. And Joseph also went up from Galilee, out of the city of Nazareth, into Judea, and to the city of David, which was called Bethlehem. He was of the house and the lineage of David. Na Yusufu nava e Nazaresi mu kibuga ekye Galilaya n'alinnya e Buyudaaya okugenda mu kibuga kya Dawudi ekiyitibwa Beselekemu kubanga yali wa mu nnyumba era wa mu kika kya Dawudi. When the time for Jesus to be born came, ekiseera ky'okuzaala Yesu bwe kyatuuka, they relocated. Baasenguka. Because it was written kubanga kyali kyawandiikibwa that Jesus ti Yesu will be born in Bethlehem. Alizaalibwa Beselekemu. This journey you are seeing, luno olugendo lwalimu, it's about the fullness of time. ng'ebiseera bituuse. They were not in Bethlehem. Tebaali mu Beselekemu. No. Nedda. What happened ekyaliwo when the fullness of time came? Ng'okutuukiriza kw'obudde kutuuse. God caused a man called Augustus. Kabaka n'alyoka akozesa omusajja who was ruling over Rome eyali afuga Looma to give an order okuwaayo that every family, etteeka nti buli family, every person buli muntu should move to their native place. addeyo gye bamuzaala. And Joseph and Mary, Yusufu ne Maliyamu they started on a journey nabo ne batandika okudda ewaabwe
to go to Bethlehem. ogende Bethlehem. Why? Lwaki? Because it was written Kubanga kyawandiikibwa that Jesus ti Yesu will be born in Bethlehem. alizaalibwa Bethlehem. Was Augustus born again? Augusto yali mulokole. Listen to me. Nedda. When it is fullness of time, Nga okutuukiriza kw'obudde kutuuse. even a non-believer, N'omuntu atali mulokole. God will use Katonda ajja so mukozesa. that for you are where you belong. Gwe osobole okutuuka gy'olina okubeera. This man, Augustus, Omusajja ono Augusto is an enemy of the kingdom, mulabe wa kabaka but is used gw'akozesa because it is a fullness of time. kubanga okutuukiriza kw'obudde kwali kutuuse. And Jesus Yesu was born yazaalibwa in the right place mu kifo ekituufu according to the word of God. njogera ku kigambo kya Katonda okusinziira ku kigambo kya Katonda. Listen to me. Wulira ggwe In this season, mu biro bino whatever God said about your life, buli kyonna Katonda kyayogera ku bulamu it is bwo going to happen as He said. kigenda kubaawo nga bwe yayogera. Whether you are seeing where it is going to come from or not, Oba nga tomanyi wa gy'agenda kuva oba that nedda, does not matter. eyo si y'ensonga. Whatever God said Buli Katonda kyayayogera is going to orchestrate it, kigenda is going to cause kukikululayo, someone, kigenda kuleetera is going to omuntu, speak to someone, kigenda kwogera eri is omuntu, going to make someone have a sleepless night agenda kubuza omuntu atula kiro until you are where you belong. okutuusa ng'otuusa walina Because the kubeera. fullness of time has Kubanga come. okutuukiriza kw'obudde kutuuse. I've said the fullness of time has come. Ngambye okutuukiriza kw'obudde kutuuse. There is another scripture Waliwo kyawandiikibwa kirala which says, ekigamba nti it is written, kyawandiikibwa my son mwana wange comes from Egypt. ava mu Misiri. In Matthew chapter 2, Mu Matayo essuula ey'okubiri because it was written, kubanga kyawandiikibwa and God speaks to Joseph era Katonda ayogera ne Yusufu and tells him, n'amugamba nti get the son, kwata omutabani young wange man, omutabani wange and the mother, ne maama we take them to Egypt. batwale e Misiri Because the king kubanga kabaka wanted to kill them. yali ayagala okumutta. But that was not what was important. Naye eyo si ye yali ensonga What enkulu. was important Ekikulu kyali nti was, it was written, kyali kyawandiikibwa my son ti mutabani wange comes out of Egypt. ava mu Misiri. Yeah, have they understood what? Muntegedde? Oh, I'm enjoying myself. Hanze bye mbuulira nga mbinyumirwa. Oba mwagala oba temwagala, Whether you like it or not, buli Katonda kye yanjogerako whatever the Lord spoke kijja about me, kutuukirira 100 ku it 100. shall come to pass 100%. Tabeebasa mwenna ne mugolokoka nga wendi wali. It might even make you sleep. You wake up when I'm here. Mwenna ab'olugezigezi When all of you, the wiseacres, tebukyanga kibomu nga kiri kye nalabye kikubye bwe kiti mugera okugoloka nga nze ntudde wano bwento. by the time you wake up, you find me seated. Kambuulira abeeno. Let me preach to the people this side. Mpuliriza. Listen to Buli me. Katonda kye yayogera Whatever the Lord ku spoke bulamu bwo upon your life, kigenda it's going kutuukirira. to come to pass. Oba abantu Whether baagala people like it, oba tebaagala, or not, kasita abanga Katonda ye the moment yayogera, the Lord spoke it, obudde bw'ekyo butuuse. its time has come. Yantumye okutegeeza Sent me to tell you. nti ebiro eby'okutuukiriza bye bino. Fullness of time is Buli come. Katonda kye yayogera. Whatever the Lord spoke, Because it was written kubanga kyawandiikibwa that Jesus will come out of Egypt. Yesu aliva mu Misiri. Herod made an announcement. Kerode n'alangirira, Started killing n'atandika okutta the boy child. buli mwana ow'obulenzi. Why? Lwaki? Because Jesus must go to Egypt. Kubanga Yesu teyaliimu. Jesus must be taken to Egypt. Yesu yalina okutwalibwa e Misiri. Out of Egypt Okuva mu Misiri, have I called my son. nze mpiseeyo mutabani wange. Gye nzigye mutabani wange. It was written. Kyawandiikibwa. And was there until the death of Herod, that it might be fulfilled, which was
spoken of the Lord by the prophet. N'abeerayo okutuusa okufa kwa Kerode kiryoke kituukirizibwe Katonda kye yali ayogedde okuyita mu bannabbi. Olina Katonda kye yakwogerako? Is there anything the Lord spoke about you? Mbuuze gwakuliranye olina Katonda kye I'm yakwogerako? asking you, is there anything the Lord spoke about you? Katonda agenda kukola kyonna The Lord is going to do whatever it okakasa nti takes buli kyayogera ku bulamu bwo to make sure that whatever is spoken upon kituukirira mu your linnya erya life comes to Yesu. pass in the name of Jesus. Yesu Jesus. bamutwala e Misiri They took him to Egypt. just to fulfill the word of God. Kutuukiriza kigambo kya Katonda kyokka. Mu ssuula y'emu In the same chapter, bwe bakomawo when he was coming back okuva e Misiri, from Egypt, Bayibuli egamba the Bible says, Mukama n'ayogera ne Yusufu and the Lord spoke to Joseph mu kiro, in the night, tobazzaayo e Bethlehem, saying, don't take them back to Bethlehem. batwale Take them e Nazareth. to Nazareth. Because it was written Kubanga kyali kyawandiikibwa that Jesus will be called a Nazarian. nti Yesu anaayitibwa Omunnazaaleesi. Kitegeeza ki ajja kukulira Nazaresi. Means that he will go to Nazareth. Waliwo ategeera bye njogera? Is there anyone understanding what I'm saying? Mwe mulowooza nti wano najjawo buzi? Do you think that I just came here? It was written Kyali in the kyawandiikibwa books of the Lord mu bitabo bya Katonda that in my journey ti mu lugendo lwange I will be here. ndiyitako e Kawempe. There is no coincidence. Si kyantaanya. No, Nedda. it was written in Kyawandiikibwa the book of the Lord mu kitabo kya that you Katonda will belong to this church. nti gwali waba mu nnyumba I eno. pray that Nsaba everything God wants you to get out of this church, buli kyonna Katonda kyagala you will okufuna not waka- leave before you get everything. tojja kuvaawo nga tonnaba kukifuna mu linnya Say lya amen Yesu. in the name of Jesus. Gamba amiina mu linnya lya Yesu. Kyova olaba obeera mulwadde wa mutwe That's why you have a headache all the time. okumala gakyuse ekkanisa. Because you just change church anyhow. Teweebuuzangako wano watuukawo otya. Have you ever inquired why you reached here? Eno How you ye reached here? kkanisa yokka e Kawempe. Is this the only church in Eno ye Kawempe? kkanisa yokka mu Is Kampala. this the only church in Kampala? Ekyakuleeta wano The reason why you came, because it was written kubanga kyawandiikibwa in the book of the mu Lord kitabo kya that you Katonda will serve God here. nti oliweereza You Katonda will eri e be Kawempe. here. Oliba mu You will nnyumba eno. receive what you must receive from here. Ojja kufuna ky'oteekeddwa I okufuna pray in the mu name nnyumba eno. of Jesus Nsaba mu linnya lya that Yesu you will receive ofune everything buli kintu that God purposed Katonda kye yagenderera for you in this church. igwe okufuna mu nnyumba eno omwaka guno. And he came and dwelt in the city of Nazareth, Era n'ajja n'asiisira that mu it might be Nazaaleesi. fulfilled, Kiryoke which was kituukirizibwe spoken of the prophet. ekyayogerwa He bannabbi shall be called nti aliyitibwa a Nazarene. Omunnazaaleesi. Jesus, Yesu the place where he was born, ekifo gye yazaalibwa it was prophesied. kyali kyalagulwa Before nga tannaba his birth, okuzaalibwa his parents were not in Bethlehem. bazadde be baali tebabeera mu Beserekemu, But he uses a man naye akozesa omusajja to send them to Bethlehem. okubasindiikiriza ogenda e Beserekemu. I pray in this season Nsaba mu biro bino that God will use someone Katonda abeeko gw'akozesa to send you to your right place, okusindiikiriza ogenda mu kifo kye to kituufu, put you in your right job, okuteeka mulimo gwa to mutuufu, put you in your right business, okuteeka mu bizinensi ye to ntuufu, locate you where you are supposed to be. okuteeka gy'oteekeddwa okubeera. Let there be a decision Leka obeerewo in the okusalibwawo boardroom mu boardroom about you. ku ggwe. Abantu bonna babasindika eka Everyone was sent back to their home place, nga tebamanyi nti ekyo bakikoze lwa Yesu yekka, not knowing it was done for only Jesus. nga n'akikoze And the one who had done it tamanyi nti Katonda never knew that God atuukiriza kyawandiikibwa kimu was kyokka. fulfilling this one scripture. Uganda ejja kuyuguuma Uganda will shake and ng'eri ku tremble nsonga yange yokka. when it's all about me. Ngambye n'eyo yokka I said Uganda only eyuguume, because of you, let Uganda shake. kampuni yonna eyuguume, Let the whole company shake. organisation mwokola eyuguume, Let the organization where you work paka from shake. ensonga yo bw'eneekolebwako mu Until linnya when erya your issue Yesu. is worked upon in the name of Jesus.
Jesus. Can you imagine? Tebereza. The whole Uganda. Uganda yonna. The president announces. Nga president alangirira kino. Buli muntu yenna. Everyone. Ddayo ku kyalo gye bakuzaala. Go back to your home place. Kampala n'akala. And Kampala becomes empty. Naye nga. But. Ensonga erikuwo. The reason is concerning one person. Ateekwa okugenda gye bamuzaala bamuyita Yesu yekka. Who is supposed to go to his birthplace and is Jesus. Abalala mwonna mwe bagendera. So all the rest just accompany. Baatuuka ekimwanyi. They reach to Chimwani. Ne babuuza omusajja atuleetedde ki? And asked why has this man made this decision? When the fullness of time comes, Ng'okutuukiriza kwa budde kutuuse. when the right time comes, Ng'ebiseera ebituufu biza bise. God will swing around nations Katonda ajja kuyugumya amawanga. until you are positioned where you belong. Okutuusa ng'osimbiddwa wateekeddwa okuba. Bwe bava mu mazaalibwa, After the birth of Jesus, Herodi n'alangirira. Herod made a decree. N'agamba buli mulenzi omuto yenna. Saying every son, every boy, a young boy N'ategedde born. waliwo omuntu eyazaaliddwa kabaka. I heard there is a king who was born. Abasajja abagezigezi baŋŋambye wano. The wise men came and told me. Abasajja abo Those men, yababuuza nti mumanyi omwana gy'azaaliddwa oyo kabaka? he asked them, do you know where that king is born? Mu conversation eyo All through that conversation, eri mu chapter y'emu it's in the same chapter. ne bazuula ekifo They discovered the place where it was written we kyali kiwandiikiddwa that he will be born in Bethlehem. nti alizaalibwa mu Beserekemu. Born in Bethlehem. Kuzaalibwa mu Beserekemu. Herod n'asigala ng'apanga Herods kept on plotting engeri gy'anattamu Yesu. how he would kill Jesus. N'atta abaana ab'obulenzi He killed thousands of boys, ng'anoonya omu. boys seeking for only one. Naye ekiseera kyo nga kituuse, But when the fullness of your time has come, sitaani era tagenda kutuuka. the enemy will not get close to you. Tebawulidde kye njogedde. You've not heard what I've said. Ng'oli mu kiseera kyo, When you're in your right time, tewali kigenda kutuukako. there is nothing wrong that will come against you. The Lord shall shield you. Katonda ajja I've kukuuma. said the Lord shall protect you. Ngambye Katonda agenda The kukuuma. Lord shall make a way where there is no way. Katonda nakkubira ekkuba watali The kkubo. Lord shall call things for you which are not there. Katonda ajja kuteerawo ebintu ebitabaddeewo. Intelligence ye His intelligence nemutegeeza nti oli yazaaliddwa. informed him that there is one who is born. Mukama n'ayogera ne Yusufu, The Lord spoke to Joseph kwata maama n'omwana that get the mother and the son obatwale Egypt. and take them to Egypt. Teyabagamba Syria He never told them to go to Assyria because Syria because Assyria was not written. kyali tekiwandiikiddwa. Buli kintu kyonna Everything. Katonda ky'ataakwogerako oba okutegekera, The Lord never spoke about you. nkiragira kireme okubeera mu bulamu bwo. I command it not to come to pass in your life in Jesus' name. Oleme ogenda e Saudi Arabia That you will not go to Saudi Arabia, ng'obadde ogenda mu Amerika. yet you are going to America. Tebawulidde bye njogera. You've not heard what I've said. Oleme ogenda okukola obuddu That you failed to go to nga slavery walondebwa kubeera kabaka. because you've chosen to be a king. Nkusabidde mu sizoni eno I pray for you in this season. otambule ng'odda mu kkubo ettuufu mu linnya May you erya Yesu. travel and come back to the right path in the name of Jesus. Because it was written, Kubanga kyawandiikibwa I call my son nti mutabani wange out of Egypt. nja kumujja mu Misiri. Bw'aba akomawo When he is coming back, bavuddeyo after they've left Egypt, babagambye Herodi yafa. they've told them that Herod died. Yusufu ne bamugamba nti mutabani we ate yaliko They told Joseph, now it's the time for your son. Akirasi mutabani wa Herodi. Hey, Herod's son. Yusufu n'agamba nti Joseph said, what? taata we teyamubuulira bintu bino. Didn't his father tell him of this story? Tetudda Bethlehem. Let's not go back to Bethlehem. Mukama n'ajja n'amugamba nti tolinnye Bethlehem. The Lord came and told him, do not Twala ever step omwana in ne maama we. Bethlehem. Take the son and the mother
mubeere Nazareth. And stay in Nazareth. Nazareth olowooza nti Herod tasobola kutuukayo. Do you think that Herod cannot reach Nazareth? But it was written Naye kyali kyawandiikibwa that Jesus ti Yesu will be called a Nazarene. aliyitibwa Omunnazaaleesi. Mumpulirize mu abatudde wano. Listen to me, those who are seated Buli here. Katonda kyeyogera ku bulamu Whatever the Lord spoke about your life mu season ye in this season, agenda He's kituukiriza. going to fulfill it. Omulimu gwo Your duty kumujjukiza kyeyayogera. is to remind Him of His word. Essaala yo Your prayer eteekwa okuvaamu eddoboozi should have a sound. ng'ojjukiza Mukama. When you're reminding the Lord, Bw'oti bwe wayogera. this is what you You say. said Wagamba through the bw'oti, prophets okuyita mu that bannabbi, this is what I will be. ti kino kye ndibeera. Natandise okujjukiza I've Mukama started reminding the buli Lord kyayogera ku bulamu whatever He bwange spoke about my kubanga life, namuwulidde ng'ayogera. because I The had Him say, fullness of time okutuukiriza for kw'obudde Uganda, okwa for Uganda, Africa, okwa Africa, for revival okwa revival, is now. kutuuse. When the fullness of time comes, Okutuukiriza kw'obudde nga kutuuse, gates will open, emiryango gijja kweggula, doors will open. wakanca ajja kweggula, Things which you thought were far, they will become near. ebintu bigenda kujja wano. Whatever happened on Jesus, Buli kyonna ekyatuuka ku Yesu it was written. kyali kyawandiikibwa. It was written. Kyali kyawandiikibwa. Kasome kano mmale. Let me read this and I finish up. Sina gabalemerako. Mark chapter 1, Mako essula esooka verse 15. olunyiriri lw'e15. Mark 1:15. Mako essula esooka olunyiriri lwa 15. And saying, the time is fulfilled. N'agamba nti obudde butuuse. Version endala zigamba, the time has come. Zivunula endala zigamba biseera bituuse. Endala egamba, the time is now. Endala zigamba ekiseera kye kino. Ani ayogera bye? Who is saying? Yesu yennyini. Yesu mwene. Obudde butuuse. The time has come. Ngambira akuliraanye obubwo butuuse. Tell your neighbor the time has come. When the time comes, Ekiseera bwe kituuka, Ecclesiastes 3 verse 11 will come true. Omubuulizi 3:11 ajja kutuukirira. When the time comes, Ekise- kolekewaawo. Ono eyo Bible kyeno. Toyina Living Bible, New Living Bible. Olina? Nabagamba mu downloading. Olina ki? NIV. NIV egamba ki? Computer z'analogo zirwaho kutuuka eyo. Kale genda Ecclesiastes 3. Omubuulizi essula ya 3. 3:11. 3:11. That Ecclesiastes. Omubuulizi That is Exodus. I've said Ecclesiastes 3:11. Omubuulizi 3:11. He has made everything appropriate in his time. Yafuula buli kintu okuba ekirungi mu kiseera kyakyo. Akaseera ko bwe katuuka, When your time comes, buli kintu akifuula ekituufu. the Lord makes everything beautiful. He has made everything beautiful Afuusizza byonna okuba ebirungi. in his time. Mu kiseera kyabyo, I pray nsaba in this season, mu biro bino Jehovah shall make everything beautiful around. Mukama atuukiriza byonna bifuule birungi. Abali mabega mumpulira bulungi. Those at the back, are you hearing me? Katonda abifuule beautiful buli kintu kyonna ekikulu. May the Lord make everything surrounding you beautiful in this season. You know, when it is your season, Bwe biba nga bye biro byo, your height will not matter. hayiti yo obuwanvu bwo tebujja kuba nsonga. Wagenda kuvaayo omusajja There will come out a man ng'anoonya height eyo yennyini. who is looking for the girl of your height. Kambuulire abeeno. Let me preach to the people this side.
eyo yennyini that very height of yours, bamutwale mu counseling. and take him through the counseling. Naffe abasumba waliwo bye mukola ne bitutiisa ne tukansolinga abantu tugaa naye omuntu omulabye bulungi. And there's some things to ask the pastors we get to and say, did you see that man well? Ffe mulowooza tetuli bantu. Do you think we are not men? We are Ogenda not kulaba human. evubuka You see a boy, American height 6 he's too 6 tall, meters 6 6 inch. feet. Azze n'akawala coming with a girl fuuti 2 n'ekitundu. who is like a baby. N'omugaa nti naye nga sinnasaba And you tell them, before I pray, kansooke nkukansolingemu. let me first counsel you. Omuntu gwamwetegereza bulungi. Did you look at that person keenly? Esajja nga ligamba sebo mumanyi wa fuuti 2 n'ekitundu. You almost get to a point of telling them that they are Naye not y'oyo yennyini gwe njagala. but it's the very person Nkusabidde I am. kikutuukeko mu sizoni eno mu linnya erya Yesu. For that to happen to you in this season, in the name Let of Jesus. everything be beautiful around you. Leka buli kintu kyonna kirungiwa Let kikwataladde. everything be right around you. Leka buli kintu kirongoka kikwataladde. Ekiseera ekyo bwe kituuka When your time comes, ne bw'oba olina ennyindo nga y'Abaganda even if you have a Muganda nose, zino ennene zino these big noses, ojja kulaba libulaza nga ligaa nti my friend you'll see a brother saying, I like that nose. hamwana ennyindo ye My nkuba. friend. Ay, ay, ay. When I look at that nose Bwe ntunuulira bambi ennyindo ye ye yakula, ng'afe abali ku bbali tugaa nti agambye eki ng'otegeera nti ekiseera kituuse. then you will know that it's the right time. Ekiseera ekya Mukama kikutuukeko mu Let linnya the erya time of the Yesu. Lord come to pass in your life in Jesus' Ngambye name. ekiseera kya Mukama kikutuukeko. Let the time of the Lord come to pass in your life in Jesus' name. Let everything be beautiful around you. Leka ebintu byonna biba birungi Let ebikwataladde. Jesus beautify everything around you. Leka Yesu byonna bifuula birungi Because ebikwataladde. it is a fullness of time. Kubanga kuba kutuukiriza kwa biro. Shout and say, it's my time. Gamba nti bya biro byange. Let everything become beautiful. Leka buli kintu kibeera kirungi. Ekiseera bwe kitaba kikyo buli kintu ky'okola abantu bakiraba kifu. If the time is not yours, whatever you do, everyone sees it evil. Nabanyumiza omukyala w'oku prayer palace semujjukira. I remember telling a Mudemu story mbanyumize. about the lady of Prayer Palace. Omuzungu w'oku prayer palace agenda owa pastor She went to the pastor amugaa nti nalabye ekyamagero mu kkanisa and said that I found a miracle in this church. nalabye omuwala gwe njagala okuwasa. I saw a girl I want to marry in this church. Musumba mbuuza ani. The pastor asked, who is that? Omuzungu agaa simumanyi linnya The Muzungu said, I don't know her name. sinaana kwogera naye I've not even naye spoken to her. namulabye. But I saw her. Musumba ayita aba protocol The pastor called the protocol team. bajja mu office omu ku omu They came in the office one by one. batambulira catwalk. They were catwalking. Bwe baggwayo omuzungu agaa nti tali mu abo. When they were all over, the Muzungu said she's not among them. Musumba n'ayita aba worship team. The pastor called the worship team girls. Manyi ba mulembe nnyo bati. They all came in modeling. Bajja bonna bamodolinga They bonna. came in modeling, slaying. Omuzungu n'agaa nti ate talimu. The Muzungu said she's not among them. Musumba n'agaa nti aliwa. The pastor said, now who is she? N'agaa omuzungu tugende mu kkanisa. The Muzungu said, let's go in the church. Ne bajja mu kkanisa batambula eno mu maaso. They reached in the church and started moving at the Omuzungu front. n'amugamba the other one. The Muzungu said, oli asembayo The oli. other one. Hey, oli oli akutte ku mutwe. The other one mumumanyi. Do you know the other one he was referring to? Asiimula church. The usher of the church. Pastor n'amugamba that one The pastor said, oyo, no English. tamanyi luzungu. Muzungu n'agamba The no Muzungu said, English. tamanyi No luzungu. problem that one. No Tewali problem. buzibu, oyo yennyini. No problem. Tamanyi luzungu gwe neetaaga. Hey! Yay! Kikutuukeko mu sizoni eno mu linnya erya Yesu. Upon you in the name of Jesus. Ngambye kikutuukeko. Let it come upon you. Buli muntu ne yeewuunya. Everyone wondered, Omuzungu agenda kwogera kino ono what will the omuwala. Muzungu speak with this girl who doesn't know Oluzungu English? talumanyi. The Muzungu doesn't know. Embaga n'egenda mu maaso. So they put up the wedding. Batera okukomawo ku prayer palace nga bazze okukyala. They usually come and visit Prayer Palace. Lwe ndibaziga ndi kunona. N'owulira
then you would hear. As we landed yesterday in Tebe, God did great things. Nange sibiwulira nno. Omukyala yayogera. Bali. Those abaali bagamba no English. Who were saying oluzungu hakuna. Kati babuza ayogedde ki? Now they would ask what are she? Kikutuukeko mu sizoni eno. Katonda akuviirayo mu linnya erya Yesu. Katonda gw'oweereza. Katonda gw'onoonya. Akola ebinene mu bulamu bwo mu linnya erya Yesu. Buli kintu akifuula ekirungi. Embaga z'abazungu, obufumbo bw'abazungu butera okubutawangaala naye nga buno buwangadde nnyo ate bukyawangaala. Do not last, but this one is standing the test of time. The story I'm talking about is alive. Katonda ono ebiro byo nga bituuse nga bwe bituuse olwaleero agenda kukola kyonna ekisoboka, agenda kusanyusa, agenda kugulira enzigi, agenda kulagira abantu ku lulwo, agenda kwogera ne bakabaka, agenda kwogera ne bamaneja ne bachairmani, ogenda kutuula w'otegedde okutuula. You will sit where you're supposed to sit in the name of Jesus. The fullness of time has come. Uganda, hear me. Uganda mpulira. Revival cannot be postponed. Revival takyayinza kwongerezebwayo. The fullness of time okutuukiriza kw'ebiro for revival okwa revival in this nation mu ggwanga lino is now. kutuuse. If you want to join, you join. Bw'oba oyagala kwegatamu kwegatemu. If you don't join, bw'otakwegatamu, God is already using other people. Katonda ajja kukozesa abalala. The time has come. Ebiseera bituuse. Like the time for a baby to be born comes, ng'ekiseera eky'okuzaala omwana nga kituuse. That's what is happening in this nation. Ekyo kye kigenda mu maaso mu ggwanga lino. The fullness of time has come. Okutuukiriza kw'obudde kutuuse. Those wicked people I saw, abo ababinze be nalabye, who are planting bombs left and right, abateeka bbomu buli wantu, they will not manage this nation. tebajja kusobola ggwanga lino. We are called by God. Ffe twayitibwa Katonda. We are chosen by God. Twalondebwa Katonda. This nation will stand. Lino eggwanga lijja kuyimirira. God will protect this nation. Katonda agenda kukuuma eggwanga God lino. will do wonders in this nation. Katonda agenda kukola ebyewuunyisa mu ggwanga lino. Terrorists will not manage Uganda. Abatujju tebajja kuyinza Uganda. You see, what they are doing, that is not politics. Ebyo si bya bufuzi. That is wickedness. Obwo bugwagwa bubi. You don't go with bombs to kill innocent people Togenda na bbomu kutta abantu batalina musango. and say you are doing politics. Ogambe nti oli mu bya bufuzi. That's not politics. Nedda ebyo si bya bufuzi. We made a covenant. We made a covenant. Twakola endagaano omukago 2012. 2012 That Jehovah God teyakuwa Mukama shall be the God of Uganda. y'aliba Katonda wa Uganda. We made a statement in that covenant Twayogera mu mukago ogwo that when we are in distress, in problems, bwe tuba nga tuli mu bizibu and we call upon him, ne tumukowoola he shall answer. ajja kutwanukula. So, whatever name of the terrorists, Buli linnya lyonna ery'omutuju, whether they come from the Arab world, oba ava mu nsi whether they come y'Abawalabu, from Congo, oba ava Congo, they shall not prosper on this land. tebajja kumalako mu nsi eno. They shall not prosper on this land. Tebajja kumalako mu nsi eno. This land Ensi eno is under the watchful eye of God. Uganda Katonda agikuumiddeko eriiso lye. Jehovah shall protect us. Katonda ajja tukuuma. Jehovah shall fight for us. Yakuwa y'anaatulwanirira. Jehovah shall destroy all the networks of wickedness. Yakuwa y'anaasazaamu buli netiwaka ya bubi. We are in the season of revival. Ffe tuli mu biro ebya revival. And it is upon this nation. Revival is upon this nation. Era nga revival eri ku ggwanga lino.
When the fullness of time comes, ng'okutuukiriza kw'obudde kuzze, God beautifies everything. Katonda buli kintu akifuula kirungi. Jehovah shall beautify Uganda. Yakuwa agenda kulungiya Uganda. I want to pray for 2-3 people and I finish. Njagala nsabireyo abantu 2-3 Can I get mbalirize. anointing oil? Kanfune ku mafuta. I want to pray for 2-3 people Njagala nsabire abantu 2 and finish. tumalirize. It is a fullness of time. Obudde butuuse. It is the right time. Bye biseera ebituufu. I'm waiting for the anointing oil. Is it somewhere? You bring the fullness of time. Okutuukiriza okw'ebiro. Oh, reke sheke yanda. Are you praying? Oli mu kusaba essaawa eno? Rebo senderebo yakashiki yande. Reke seke yanderebo sandaraba. Let God beautify everything around you. Nsaba Katonda alungiye byonna ebikwetoolodde. Let systems move in your direction. Leka system zitambule mu kkubo lyo. Let gates open in your favor. Leka wankaaki zeggulewo okululwo. Let boardrooms take a decision for you. Leka Katonda kolere okusalawo okutuufu. Because the fullness of time, Kubanga okutuukiriza kw'ebiro it is the right time. bye biseera ebituufu. Remo seke yanderebo hoko shiki yanda. Ribo saka yarabashende. Eda Bukenya and the wife, let me pray for you. Mukadde Bukenya n'omukyala mujje tubasabire. Because it is the fullness of time Kubanga kwe kutuukiriza okw'ebiro for you. gye muli. Fullness of time Okutuukiriza okw'ebiro for you. gye muli. Reke sheke yanderebo. There shall be no further delay. Tewaabeerewo kulwa kulala kwonna. No. Nedda. This is the fullness of time Kwe kutuukiriza okw'ebiro kuno for kwennyini you. gye muli. Nations are waiting for you. Amawanga gabalindiridde. Your name Amannya gammwe is a name for nations, linnya lya mawanga. not for one nation. Si lya ggwanga limu lyokka. It's a name for nations. Linnya lya mawanga. Because you are chosen Kubanga mwalondebwa and you are called era mwayitibwa for this season. eri ebiro bino. You are a name Muli erinnya among the revivalists. mu bagenda okuleeta revival. Jehovah shall use you Yakuwa agenda bakozesa in a way that you have never thought about. mu ngeri gye mutalowoozanga nako. Nations shall receive you. Amawanga gajja People kubakkiriza. shall support you. Abantu banaabawagira. There is a favor upon your life. Waliwo okuganja okuli ku bulamu There is a bwammwe. grace upon your life. Waliwo kisa ku bulamu In bwammwe. every season, Mu buli biro when God summons a season, Katonda bw'alangirira He ebiro sends wisdom. awa amagezi. Receive the wisdom of this season. Mufune amagezi ag'ebiro He bino. sends understanding. Aweereza Receive okutegeera. the understanding of this Mufune season. kutegeera kw'ebiro bino. Because you have been pondering Kubanga mubadde about mwebuuza your next move, kyo kye muzzaako. especially in ministry. Okusingira ddala mu You were buweereza. wondering, Nga mwebuuza. how do I start off? Tandika ntya? How do I move to this God called me Nyingira to ntya mu do? kino Katonda kye yaŋŋamba okukola? Now is the time Bino bye biro. for you to step Olw'emmwe in okugenda that mu level mutendera ogwo of anointing, ogw'amafuta of calling ogw'okuyitibwa in this season. mu biro bino. Because that level Kubanga omu- shall level eyo take you to nations. ejja kubatwala mu mawanga. That level Level eyo shall take you to kings. kubatwala mu bakabaka. That level Level eyo shall take you to take the gospel ejja kubatwala okutwala where enjiri. others have never taken Abantu it. gye batagitwalangako. I saw you writing books unto books. Balabye nga muwandiika bitabo ku bitabo. And your books are being read ng'ebitabo byammwe in bisomebwa palaces of big people. mu mbiri z'abantu abanene. People who have never received Jesus. Abantu abatalokaganga They are unreached. nga tebasobola They don't come on kusinkaniwako. crusade. Tebalina na They crusade. don't come to churches. Tebajja na They makanisa. don't listen to radios. Tebawuliriza leediyo. They don't listen to TVs that preach the gospel. Tebalaba TV ezibuulira I enjiri. saw them reading your books. Balabye nga basoma obutabo They are bwammwe. relating with what you are writing. nga bawa And in those books, era mu bitabo don't ebyo forget to always put a chapter temwerabiranga okuteeka mu chapter that preaches Jesus, ebuulira ku Yesu, that preaches salvation. ebuulira obulokozi. Because God Kubanga Katonda is going to use your books agenda kukozesa ebitabo to byammwe reach many. okusinkana abantu abangi. Oh, reke sheke yande. Rebo saka yarabahaka shiki yande. Remo sendere bobo shanda. And don't forget this, Era temwerabira kino that your ministry is one
obuweereza bwe mutambuliramu buli bumu. There is no one for husband and another for buno bwa mukyala the buno bwa wife. mwami nedda. Your ministry is one. Obuweereza bwe muyitiddwamu buli You bumu. go together, Mugenda you mwembi, move together, mutambula mwembi, you write together. muwandiika mwembi. Whatever you do, Buli kye mukola, when she writes 2 chapters, bw'awandiikayo chapter 2, you write another 2 chapters. bwe naawe owandiikayo endala Because 2. God has ordained Kubanga Katonda you as atongozza one, mmwe okuba and He has omu, given you the same ministry era bawadde obuweereza bwe to bumu reach unto nations. okutuuka eri abantu. Thank you, Jesus. Weebale Yesu. Thank you, Lord. Weebale Mukama. Thank you, Jesus. Weebale Yesu. Thank you, Jesus. Weebale Yesu. We are praying. Where is your wife? Mukyala wo aliwa? You. Where is your wife? Come here and I pray for you. Mujje wano mbasabire. Because the fullness of time Kubanga okutuukiriza kw'ebiro has come upon you. kuzze gye muli. And God is going to give you speed. Can you kneel down and I pray for you? Katonda agenda bawa sipiidi. God is putting speed around you. Katonda abawa sipiidi. And don't get surprised. Era temwewuunya. The year 2022 Omwaka 2022 shall be a memorable year gujja kuba mwaka gwa kijjukizo in this your life. mu bulamu bwammwe. Because the fullness of time Kubanga okutuukiriza kw'ebiseera has come upon you. kutuuse gye muli. Jehovah is going to beautify Katonda agenda kulungiya your story. ebintu byonna. Everyone will hear it. Buli anaawulira It sitole will be a yammwe beautiful story. ejja kuba sitole ennungi. And it will be a story of testimony unto testimony. Era ne ba sitole ey'obujulizi ku Things bujulizi. happening in a short time. Ng'ebintu bibaddewo mu kaseera To katono. the glory of God. Okugulumiza erinnya lya To the Mukama. glory of God. Okugulumiza erinnya lya Some Mukama. places you are moving to, Ebimu ebifo bye you mugendamu think you are going to stay for long. mulowooza mugenda kubeerawo But I nnyo. saw you staying short Mbalabye nga mubeera awantu bwe because musenguka. your promotion is quick and quick. Kubanga promotion yammwe ya mangu Quick nnyo and quick. egenda I saw kwanguyirizibwa. you at new places of work. Mbalaba ku bifo ebipya I eby'okukoleramu. saw you at new places of residence. N'abalabye nga mubeera awantu I saw awapya. you staying small. Ne mbalaba nga mubeerawo kaseera Short, katono short. nga bwe mugenda muvaawo. Because God has put speed Kubanga Katonda ataddemu sipiidi for you gye muli as part of the ministry, because your ministry is going to be a ministry of testimonies. kubanga obujulizi bwe muyina obuweereza bwa bujulizi When you stand to speak your bwe testimony, munaayimirira okwogera obujulizi there will bwammwe be people in congregation that are crying munaabeerangamu abantu bwe mubuulirira nga because as you bakaaba speak, nga bwe mwogera they will also begin to see God. nabo banaatandika okulaba They will Katonda see Jesus. banaalaba Yesu. So there are things that are marvelous that are going to happen around you. Waliwo ebintu bingi Awesome things. Awesome things. Awesome things. Ebintu ebyewuunyisa ebitangaaza. ebitangaaza They are going to happen around you. bigenda kujja gye muli. The fullness of time Ng'okutuukiriza kw'ebiro has come upon you. kujje gye muli Rebo Shandaraba. mu linnya lya We are Yesu. praying. Tusaba. We have some few minutes to pray. Tulinawo eddakiika Don't okusaba. wait for me to pray for you. Tolinda nze We are in nkusabire. an atmosphere. Tuli mu mbeera For prayer. ey'okusaba. We are in an atmosphere Tuli mu mbeera for prayer. ey'okusaba. The fullness of time Okutuukiriza kw'ebiro has come. kutuuse. The fullness of time. Okutuukiriza kw'ebiro. Can I pray for you, sir? I don't Sebo nsaba know. nkusabire. Is your wife around? Mukyala wo waali? No. The other one in yes. Let me pray for you. Kankusabire. Because he lives, I can face tomorrow. Because he lives, all fear is gone. Because I know he holds. Rekeshaka yaraba. Now is the right time Bino bye biro byammwe ebituufu. for you to launch out. Emmwe okuvaayo. There shall be no further delay. Tewakyabeewo okulwa kwonna. Doors shall open and gates. Emiryango zijja kweggulwawo. Because this is your time. Kubanga bye biro byammwe. I saw your name in the boardroom Nalabye erinnya lyammwe mu boardroom. and they were appraising your name. Era ng'erinnya lyammwe And the balilonda. appraisal was very good.
And there was someone trying to block. And I saw an angel lifting that someone out of the boardroom. And he could not block anymore. The time for it to go up is now. The time for it to multiply is now. The time for wealth in your life is now. Because your heart, you have been praying that, oh God, if you could put resources into our hands, then we will serve you. The time for resources into your hands is now. It is a multiplication time. It is a time of favor. It is a time of greatness. It is a time of going up and not coming down. It is a time of open doors. Your battles, Jehovah has taken over. Your battles, let me say it again. Your battles, Jehovah has taken over. And he will give you victory unto victory. And those people who are done their enemies of yours, they shall not die, but they will see you on a table of victory. They will see what the Lord has done. But this new level shall also open new fronts for ministry. Because the Lord shall make you do what people don't normally do in the ministry. When those faults come to you, don't think they are crazy faults. God has called you to do what others cannot do. Your giving will not be normal. The way you stand with ministry is not going to be normal. So when those faults come to you, don't be worried. Because you are operating in the fullness of time. Jehovah go with you. Jehovah go with you. The Holy Spirit anoint you. Like he spoke to Gideon, I speak to you now. Go in your strength. Go as a hero and serve the living God. In Jesus' name. Kuba mulamu enchanja kubera kuba mulamu sirina kyentya kuba mmanyi yamanye ebyomu maaso ndi mugumu kuba mmanyi Yesu mulamu because he lives I can face tomorrow. We are praying. I have only 2 minutes and I will be done. Yerabo Shandaraba. Yes, I know. And life is what I live in just. I want to pray for these people. God has been telling you to join ministry, serving God. And you have been wondering where to start. Just march here. God has been speaking to you to join ministry, serving Him. Come here. Because it is time. It is time. You are many. I saw many of you. Just stand here. Just stand here. Because your time has come. Your time has come.
One requirement for you to serve God. One requirement for you to serve God is knowing His word. You must be a Bible reader. Number 2, you must be a prayerful person. Number 3, you must live a pure life. Live a pure life. Those 3 things, God will help you. The 4th one, you need to pray that God gives it to you. I've said 3 things. Word of God, prayer, purity. The 4th one, you cannot serve the God when you don't love His people. Because you serve God by serving His people. I pray that God gives you the love for His people. Have you heard what I've said? I've said how many things? I've said 4 things. The word of God, prayer, purity, and love for His people. When you love His people, you discover you love God. Amen. You don't have to be worried. As you draw near God, God will purify you. Amen. He will teach you. So don't be worried. No. God will purify you. I want to anoint you to set you apart for the work of God. Because this is your time. This is your time. I anoint you for service. I anoint you for ministry. I anoint you to serve the living God. To serve this church. Serve the pastor of this church. Do the will of God. I anoint you for this season. Receive the anointing. Be separated. Be sanctified. Because tomorrow Jehovah shall use you mightily. You are part of the revival. You are part of the new thing God is doing in this ministry. The Lord shall open your eyes. The Lord shall give you strength. The Lord shall speak to you. Your eyes be open. The Lord anoints you for prayer. He anoints you for His word. He anoints you with a love. In the name of Jesus Christ. Say amen. Say amen. Now listen to me. Where's Pastor Taka? Pastor Taka, these people, you write, you meet them tomorrow, you show them the ministry. Each one of them, you listen to them so that you understand where God is deploying them. I saw many. After these ones, there will be many that are going to come. Because the next level for this ministry requires many ministers. Many ministers. And these are part of the revival that God is. So you can go in the church there with Pastor Taka. Please go there. Lastly, you came in here, you have never received Jesus as your personal Savior. You say, Pastor, pray for me. I want to receive Jesus as the Lord and Savior.
ng'omulokozi w'obulamu bwange. And you put up your hand. Nsaba owanike omukono gwo ng'oyagala You kulokoka. want to be prayed for, Ng'oyagala kulokoka, to be born again. ng'oyagala kulokoka. Come here and I pray for you. Nsaba ojje wano nkusabire. Are you excited? Musanyuse okumulaba. If someone else wants to join, come here. Omulala yenna ayagala okulokoka nsaba ojje wano mu maaso. That is the biggest decision that you are making. Kuno kwe kusalawo okukyasinza obulungi kw'okoze. That is the biggest decision that you are making. Kwe kusalawo okukyasinza okuba kulungi There is kw'okoze. someone else. Eriyo omulala ayagala Come okulokoka. on, let us receive them. Katubaanirize abooluganda Let us bano. receive her. Katumwanirize. That's the biggest decision in Okwo life. kwe kusalawo okukyasinza obulungi kwe mukoze. Anyone else that wants to join them? Eriyo omulala yenna ayagala okulokoka. Someone else, you want to receive Jesus? Eriyo omulala yenna ng'oyagala kwetwalira Yesu. Can you repeat with me these words? Nsaba muddemu ebigambo bino nga nsaba. Say, Lord Jesus, I hand over my life. I acknowledge that you are the Lord and the Savior over my life. I acknowledge that you went on the cross to pay a price for me. I repent all my sins. Have mercy. Forgive me. Wash me clean with your blood. From today, be my Savior and the Lord over my life. Thank you, Jesus, because it is done. In Jesus' name. Amen. As simple as that, let me pray for you. Kambasabire. Father, Taata, these have run to you. bano babo They have come to the cross, bazze ku musalaba a place of our victory. mu kifo eky'obuwanguzi bwaffe. You became ashamed Waswazibwa that they receive honor. tusobole okuweebwa You ekitiibwa. gave your life, Wawaayo obulamu bwo the Lord, they receive it. That they receive life. bafune obulamu. You pass through pain, Wayita mu bulumi that for them there will be health and they will be healed. babeere balamu bawonyezebwe. Lord, I pray Mukama their nsaba deliverance begins now. leka okusumululwa kutandike essaawa Their eno. blessings begin now. Leka emikisa gyabwe gitandike Their essaawa victory eno. begins now. Obuwanguzi bwabwe Their kabutandike. joy begins Leka now. essanyu lyabwe eritandike In Jesus' name. mu linnya lya Yesu. I'm asking for Mama. She's going to write you and take care of you. Mama Maureen Musumba Taka, you go there. I'm asking for only 2 minutes. Dakiika bbiri zokka. All people that are in exploits, can you stand up? Buli muntu ng'oli mu Exploits Fellowship yimirira. Can you run up here? I want to pray for you. Nsaba mujje wano mu maaso njagala kubasabira. You don't squeeze. We have a big place. Listen to me. Mumpulirize. You are in the center of revival. Mwe muli mu masekkati ga revival. I want to listen to these words very clearly. Njagala ebigambo bino mubiwulire bulungi. Jehovah Yakuwa has decided to use you alonze okukozesa mmwe as tools of revival. ng'ebikozesebwa ebireeta revival. The Lord spoke to me Katonda yayogera nange that this revival tieno revival is a revival pegged on young people. Revival egenda okuleetebwa abavubuka. And exploits, Era exploits you are in the middle of it. muli mu masekkati ga revival eno. You are in the middle of it.
muli mu revival Things that mwennyini. are not normal are going to happen around you. Ebintu ebitali bya bulijjo bigenda kubatuukako. Through you, Okuyita mu mmwe, your families are going to meet Jesus. famire zammwe zigenda kusinkana Yesu. Your people are going to get into revival. Abantu bammwe bagenda kweyunga mu revival. So, Kati prayer, musabe, word of God, musome ekigambo kya Katonda, purity mube batuukirivu. is going to be key. Ebyo bigenda kuba bya nkizo. Can I say them again? Kambiddemu. Prayer, Kusaba, you are not going to pray like other people. temugenda kusaba ng'abantu I am abalala. going to pray here that God anoints you Tugenda kusaba Katonda bafukeko amafuta according to your calling. okusinziira ku kuyitibwa kwammwe. Inside you, Munda mu mmwe, God chose, He selected you. Not all of people are in exploits. Katonda yabalonda, si buli muntu yenna ali mu exploits. There are other people in other fellowships. Eriyo abalala ma fellowship amalala. Some of them you have been trying to pull them. Abamu badde mugezaako okubasika. God didn't want them to join you Katonda yali tayagala kubeegattamu because He doesn't want what He has ordained in you to be destroyed. kubanga tayagala ekyo kye yateeka mu mmwe kyonoonesebwe. You will go to them Mmwe mugenda gye bali, at the right time. mujja tuuka gye bali mu kiseera You will ekituufu. go there, Munaagendayo cause revival there. kuleetawo revival. God separated you Katonda yabaawula so that He will do His work asobole okukola omulimu gwe before you go there. nga temunnatuukayo. Have you heard what I'm saying? Muwulidde kye njogedde? Don't be worried Temweraliikirira by the big fellowships. olwa fellowships ennene ze muwulira. Nedda. It is God's ordained move Kutambula kwa Katonda that you began small nti mwe mwatandika era muli batono. so that He first deal with you, Asooke okukola mu mmwe, then He will send you. oluvannyuma abatume. But haven't you heard that scripture? Naye ekyo kyawandiikwa That temukiwulirangako among you, nti mu mmwe one omu will be like 1,000. alikoba 1,000. Can I say it again? Nkiddemu, One omu mu mmwe will be like 1,000. ajja kuba 1,000. The strength God is going to give you Amaanyi Katonda gagenda obbawa is the strength of 1,000. g'amaanyi agaweza abantu The 1,000. smallest among you Omutono mu mmwe will be a nation. anaafuuka ggwanga. I want you to go and read that scripture again. Njagala mudde musome ekyawandiikibwa ekyo nate. One, the Omu. smallest Omutono of you mu mmwe will affect a nation. anaakoma ku ggwanga lyonna. But that is the smallest. Oyo omutono, The one who is not small oyo atali mutono will affect nations. ajja kukoma ku mawanga mangi. You will be sent Kijja kwogerwa, to a nation, ojja kutumwa one, omuntu omu okugenda eri eggwanga and you cause revival. oleeteyo revival. I saw many of you Ndabye bangi ku mmwe going all over the globe. nga mutambula ensi yonna, And wherever you went, buli gye mwagenda revival began. nga mutandikayo revival. So when they are sending you, Tukutuma leero, don't say, you have sent only me. bwe bakutuma togamba nti ontumye No, nzekka. it's not only you. Toli omu, You have a strength over 1,000. olina amaanyi ag'abantu 1,000. You will go Ojja genda one ng'oli omu, to a nation, oli omu eri eggwanga limu, and revival will begin that day. oteekeyo revival. Are you hearing what I'm saying? Muwulira bye njogera? I saw you going Nabalabye nga mufuluma to nations. mugenda mu mawanga. And not far from now, Si wala nnyo okuva you ku will kati. begin to go Mugenda kutandika okugenda. to nations. Tekiri wala, mugenda kutandika okugenda mu You begin to mawanga. go. Mugenda eri amawanga. I saw exploits Nalabye exploits all over the world. ng'ejjudde ensi yonna. And there was revival Era nga waliwo from revival every center of exploit. mu buli wa exploits waali. And the way it happened, Era engeri gye kyabaddemu one person goes nga kyaleeteddwa omuntu omu okuba nga One yagenze. person goes. Muntu omu yekka and he ignites the fire. n'akuleeza omuliro. The word of God, Ekigambo kya Katonda, prayer, okusaba purity. n'obutuukirivu. You are not going to read the Bible the same way people read it. Temugenda soma Bayibuli ng'abalala bwe bagisoma. For you read it cover to cover. Mmwe mugisoma nga muva ku gyetandikira paka gyekoma. You don't pray normal prayers. Temusaba ng'abalala bwe basaba. No. Nedda. You pray
much more musaba okusingawo because you are a seed of revival. kubanga muli nsigo ereeta revival. Your purity, obutuukirivu you bwammwe don't allow anything dirty to touch you temuganya kibi kwegatta nammwe because you have been separated unto the work of God. kubanga mwawuddwa okukola omulimu gwa And katonda the final move of God. era okutambula kwa katonda Because after okw'enkomerero this, kubanga kino nga there will kiwedde be no other move. teribaayo revival ndala yonna. Jesus will be coming. Yesu ajja kuba akoma obukumi. Raise up your hands. Muwanike emikono gyammwe. I'm going to pray for you. Ngenda kubasabira. Father, I thank you Taata nkwebaza for the very reason olw'ensonga for this service. ey'abantu bano. Thank you for these Weebala olw'abano ordained young people. abavubuka b'oyawudde. Thank you for opening my eyes. Weebala okuggula amaaso gange. They are going to nations. Bagenda genda eri amawanga. There are seeds of revival everywhere they step. Nsigo ezigenda okuleeta revival buli we banaagenda. Out of one, Okuva mu omu a nation comes on fire. eggwanga linaayaka omuliro. They go in institutions and universities. Banaagenda mu matendekero gonna ne gakwata They omuliro. go city unto city. Banaagenda kibuga ku kibuga. Their prayer life changes now. Obulamu bwabwe obw'okusaba bukyuka essaawa eno. Their investment in the word of God changes now. Bye bateeka mu kigambo kya Katonda bikyuka essaawa eno. They are anointed for purity. Amafuta ag'obutuukirivu They are not the normal youth. tebali bavubuka aba bulijjo. They hate evil. Bajja kukyawa ekibi They don't come near wickedness nga tebasemberera bugwagwa na bubi because they are separated for holiness. kubanga baawuddwa obutuukirivu. Father, anoint them. Taata bafukeeko amafuta. Move among them. Tambula nabo. Oh, Raka Sheke Yande. Rebo Seke Yandara Bahaka Shiki Yande. Pastor Kasus, can we lay hands on this? Elder Paul, Pastor Taka, please. Is Pastor Solomon around? Sumba Solomon wa. Remo Shaka Yaraba Siki Yande Rebo Shanda. Let's lay hands on them. Let's lay hands, Pastor Solomon, on them. Katubasabire tubateekeko emikono. These teams, Zino they are teams. representing others who are not here. Bakiikirira abalala abataliiwo. Oh my God, I saw exploits everywhere. Nalabye exploits ng'eri buli Receive the wantu. anointing. Twala Receive the amafuta. anointing. Twala amafuta. Receive the anointing. Twala amafuta. Yeke shaka yaraba. Ribo konta With the anointing flow. Katanda yarabo. Yeke rebo shaka yaraba. With the anointing flow. Leka amafuta gake. Rebo shaka yaraba. Leka amafuta gake. The anointing flow. The anointing flow. The anointing flow. Sheke yaraba. Senderebo. Nations are waiting for you. Oh my God. Reke seke. Revival. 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 Yenderebo bo shaka yaraba. Receive the anointing. Receive the anointing. Oh, seeds of revival. They go nation unto nation. Oh my God. Revival. Reke seke yarabasha. Ribo sendere bobo sheke yara. Rababa saka yandere boshanda. Revival. Receive the anointing. Receive the anointing. Receive the anointing. Yeke shaka. Rebo bobo sendere bobo shaka yaraba. Reke seke yande. Ribo yaraba baba. Yekere momo shandaraba. Rebo bobo saka yandaraba. Yere bobo shendere momo seke yanda. Receive. Receive the anointing. Receive the anointing. Your life will never be the same. Now is your time. Now is your time. Shake yaraba. Now, not tomorrow. Receive the anointing. Yeke shaka. Nations wait for you. Nations wait for you. Cities wait for you. Rakashaka yaraba. Take the gospel. Take the gospel. Take the gospel. Yeke sheke yandere bobo sanda. Rebo bobo sheke yandaraba. Yendere bobo. Sheke yaraba baba saka yandere bose. Rimo saka yaraba. Hey. Yeke sheke yandere bobo sanda baba. Receive the anointing.
Receive the anointing. Receive the anointing. Receive the anointing. Receive the anointing. Receive the anointing. Receive the anointing. It's a new season. It's a new season. Receive the anointing. Receive the grace of the Lord for the season. The grace of the Lord. Just one instruction. Pastor Solomon. Musumba Solomon. Where's Pastor Solomon? One instruction, Pastor Solomon. Get people to teach them languages. Funayo abantu babayigiriza ennimi ez'enjawulo. Chinese, Bayige Oluchina, Arabic, Spanish. bayige Oluspaani Because French, ne French. get classes at exploits. Muteekeyo klasi eziyigiriza ennimi ezo ku Because they are exploits. going to nations. Kubanga bagenda kutambula I bagenda mu saw with mawanga. my eyes. Nakirabya n'amaaso gange. Begin, each one of you must learn another 2 languages. Buli omu ku mmwe abeeko ennimi endala bbiri God z'ayiga. has anointed you, you will get those languages so easily. Ezo ennimi mugenda kuyiga okuzyogera mu bangu Because you nnyo. are going to nations. Kubanga mugenda eri amawanga. You are going to nations. Mugenda eri amawanga. Learn Chinese, Arabic, Muyige French, Oluchina, Spanish, Olusipaani, others Olufalansa, German. abalala Olujamani. Because all those nations are waiting for you. Kubanga amawanga go gonna gabalinze. They are waiting for you. Amen. Learn the Japanese language. Learn the Japanese language. Muyige n'Olujapaani. Get people at linguistic Makerere, they teach. Get someone to come and teach them. Katufuneyo abantu Yes, abamanya ennimi yes, ezo bajje yes. babasomese. What I'm saying is not for years to come. Kyenjogera si kyakulinda myaka gyajja nedda. It is going to happen so fast. Kigenda kubeerawo mu bwangu So nnyo. fast. Mangu nnyo So ddala. fast. Mangu nnyo So ddala. fast. Some of you, Abamu ku mmwe you will finish your studies where you are going. eyo gye mugenda gye mujja okumaliriza okusoma. God will do it in His own way. Katonda ajja kikola You mu will ngeri ye. finish as you are going, Nga but bw'ogenda every nation where you're going to stop. naye buli ggwanga ly'ogendamu. Because God has put in His heart Kubanga Katonda atadde mu mutima the gwe model you are going to use. bye mugenda okukozesa nga mutuuse eri. It's going to be the same model. Egenda kuba yenkola y'emu teri And God is going kukyusa. to use it to multiply and touch nations. Katonda agenda gikozesa agikubyemu okukwata ku mawanga mangi. And revival is going to begin Era revive in etandikirewo every nation where you step. mu buli ggwanga gye Don't munaagenda. be worried when they Temweraliikirira send you to a nation alone. bwe bakutuma wekka ogenda mu ggwanga You are 1,000. olimu abantu 1,000. The smallest Omutono mu mmwe impacts a nation. ajja kukoma ku ggwanga. Thank you, Jesus. Weebale You Yesu. can go back and see. Muddeyo mutuule. Thank you, Pastor. Weebale Musumba. The Lord bless you. Mukama bawe omukisa. The Lord increase you. Mukama abongereko. Thank you, Pastor. We are blessed to serve. Mwebale nnyo abasumba tuweereddwa nnyo omukisa.